naffe twekwireko omungalo kwera mu nyumba ya Mukama. Twebaza Katonda olunaku olwaleero nti akusobosezza nange nansobosa okuba nti tuzze mu maaso ge, era ekitiibwa n'ettendo tukimuddiza. Amiina. Twagala okukubira Katonda engalo ez'amaanyi akoze ebyo. Awamu munzikirize tukubireko ne taata waffe w'ennyumba mu ngalo atukoze obulungi. Sande eziyise zonna atuwadde omukisa. Amiina. Era Mukama taata akutuweera omukisa olw'ebigambo ebirungi by'ozze ng'oyogera mu bulamu bwaffe. Amiina. Katusabe tuyingire mu kigambo olunaku olwaleero. Kansubire nti olina Bayibuli yo, kansubire nti oli mweteefuteefu. Tukirize Katonda ayogere ebirungi bye yateeseteese eri obulamu bwaffe. Mukama tukwebaza olw'obulungi bwo n'ekisa. Tukwebaza nti ate otusobosezza okubeera mu masekkati go olunaku olwaleero. Tusaba nti jangu obeere naffe okuva ku ntandikwa paka bwe tunaamaliriza saavisi eno. Ate totuleka kyekimu. Tuwulidde okubeerawo okwo nga olwedde kwatuuse wano. Tusigale naffe Mukama. Okole ebinene n'ebikulu mu masekkati gaffe. Waleme okubeerawo n'omu azze anaddayo ng'ali kyekimu. Ogulumizibwe Omwoyo Omutukuvu era ogyogere n'emitima gyaffe. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe tusabidde. Amiina era amiina amiina. Mukama yeebazibwe. Oyo omulungi atulese olunaku olwaleero. Katonda wa kisa, Katonda atwagala nnyo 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 ddala. Amiina. Bassebo ne bannyabo wiikisi eziwedde emabega, Mukama azze atukola obulungi mu bigambo Musumba by'azze ayogera naffe. Era abaaliwo Sande ewedde twafuna ekigambo ekinyuvu ekigamba nti Yesu gwe mugaati gwaffe ogw'obulamu. Mukama waffe yeebazibwe nga bw'oba olidde ku mugaati ogwo buli kimu kibeera nga kikoleddwako. Mukama waffe yeebazibwe. Twalaba amaanyi agali mu mugaati gwa Yesu. Twalaba amaanyi agali mu mugaati gwa Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. Ago ge muli amaanyi agatuwonya, mwe muli amaanyi agatusumulula, mwe muli amaanyi agatuwanguza. Mukama waffe yeebazibwe. Era Musumba agenda maaso n'atugamba nti guno omwezi gwa kukyusibwa. Agamba muno guno omwezi gwe kukyusibwa. Tokimugambye bulungi, mugambe neighbor, guno omwezi gwa kukyusibwa. Gwa kukyusibwa mu mbeera zonna ez'obulamu bwaffe. Ebiringanga ebibadde biganye, ebibadde ng'ebiringanga tebivaawo. Guno omugaati ogw'obulamu. Mukama waffe yeebazibwe. Omugaati ogw'obulamu gwe twalaba ogutuwonya ate gutusumulula. Mukama waffe yeebazibwe. Twagenda masoma Isaaya 5:5 olunyiriri olusooka ne tweyongerayo nga Yesu atugamba nti mujje mwenna abakooye nammwe abaziitoreddwa, nange omugaati gw'obulamu n'akola ntya? N'abawummuza. Guno omugaati guwummuza. Bwe tujja mu Yesu akola atya? Awummuza. Era tosigale awo n'olowooza nti bw'ojja mu Yesu oba okoze loosi, oba ozze mu kifo ky'ogenda okuwummuliramu. Mukama waffe yeebazibwe. So era nja kukkiriza Katonda nzimbire ku bubaka bwa taata bwe yabuulirako Sande ewedde. Mukama waffe yeebazibwe. Era nga nja kusaba osooke obukole Bayibuli yo tugende mu lunyiriri olwa Zabbuli 13 olunyiriri olusooka paka ku lwokuna. Tugenda kusoma Zabbuli 13 olunyiriri olusooka paka ku lwokuna. Kakati bw'oba olina Bayibuli goberera nange, bw'oba tolina Bayibuli nja kusaba owulirize kubanga ne ku screen nyiri zijja kuba zitambula. Zabbuli 13 olunyiriri olusooka paka ku lwokuna. Amiina. Zabbuli 13 ennyiriri enye esooka egamba nti weebaze Mukama emmeeme yange ne byonna ebiri munda yange. Mwebaze erinnya lye ettukuvu. Weebaze Mukama gwe emmeeme yange, so teweerabira birungi bye byonna. Asonyiwa ebikolwa bye byonna ebitali bya butuukirivu, awonya endwadde zo zonna. Anunula obulamu bwo buleme okuzikirira, akussaako engule ey'ekisa n'okusaasira okulungi. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda abadde mulungi nnyo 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 nti emmeeme eyo erina ogenda mu maaso ng'emwebaza buli lunaku buli olukya. Bw'oba oli wano ng'ensigo zonnamu olina okugulumiza Katonda.
bw'oba oli wano ng'omutima gwo gukyassa olina ensonga ogulumiza Katonda. Bw'oba oli wano ng'amaaso go gakyalaba olina ogulumiza Katonda. Bw'oba oli wano ng'ebigere byo bitambula olina ogulumiza Katonda. Bw'oba okyasobola okulya emmere n'etuula mu lubuto osaanye ogulumiza Katonda. Bw'oba nga okyasobola okutuula ku katebe osaanye ogulumize Katonda. Bw'oba nga osobola okwogera osaanye ogulumize Katonda. Bw'obeera nga toli ku bo be bagenda okuzika olunaku olwaleero osaanye ogulumize Katonda. Bw'obeera Katonda akulabidde n'akuyingiza omwaka nga bangi tebaaguyingira osaanye ogulumize Katonda. Mukama ffe yeebazibwe. Njagala olabe ensonga yonna yonna nti wandisaanye okubeera nga weebaza Katonda. Lwaki? Kubanga Katonda abadde mulungi. Mukama ffe yeebazibwe. Katonda abadde mwesigwa. Gamba muno Katonda abadde mwesigwa. Kimugambe ng'okitegeeza omugambe nti Katonda abadde mwesigwa. Kimuddemu kimugambe neiba nti Katonda abadde mwesigwa. Mukama ffe yeebazibwe. Era obubaka bwange obwaleero bugamba nti Katonda abadde mwesigwa. Mukama ffe yeebazibwe. Katonda abadde mwesigwa nnyo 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 bassebo ne bannyabo. Nga bwe twawulira Sande wedde Musumba bwe yayogera naffe, Katonda yali mwesigwa nnyo eri abaana ba Isirayiri. Yabalabirira n'abatambuza okuva mu kkubo, okuva e Misiri n'abajja mu busibe, eri gye baali bakaabira n'abajjayo nga buli lunaku abawa emmere, abawa emmere omugaati nga buli lunaku abawa, ate gwe yabawadde gulo si gwe abawa lwaleero, nga buli lunaku abawa emmere. Katonda yali mwesigwa gye bali. Yabajja mu ngalo z'obusibe, yabajja mu ngalo za Faraawo, n'abajja mu kubonaabona, n'abajja mu kubeera nga ennaku ebajjudde, n'abajjayo n'omukono gwe ogw'amaanyi, n'abasaza ennyanja emyufu. Katonda yali mwesigwa gye bali. Bassebo ne bannyabo nzizo bategeeza olunaku olwaleero nti Katonda mwesigwa. Mukama ffe yeebazibwe. Katonda mwesigwa emirembe gyonna. Katonda mwesigwa. Ebintu biyinza okuba nga bikwetoolodde ng'olowooza Katonda si mwesigwa, naye olunaku lwayinza okutegeeza nti Katonda asigala mwesigwa. Mukama ffe yeebazibwe. Bwe nali nkula waliwo story eyatubuulira nga tukyali baana bato, twali baana bato. Story eno yali ya musajja eyalina embwa ye. Omusajja ono yayagala nnyo embwa ye, nga bwe tumanyi nti abantu bedda balina omukwano ogw'enjawulo eri embwa zaabwe. Era ffe bwe twali tusoma batugamba nti omukwano gw'omusajja eyasooka yali mbumbwa. Mukama ffe yeebazibwe. Simanyi biri kale oba mu Bayibuli bwe kiti bwe kiri, naye bwe twali tusoma ffe batugamba nti mukwano gw'omuntu eyasooka mbu yali mbwa. So kati ffe twali tukula batugamba nti embwa yali mukwano gwa musajja. Era omusajja ono story myaka miijo gijo tukyali baana bato nnyo. Story eno bwe nagiwulira, naye story eno teyandeka kyekimu. Story eno yakyusa obulamu bwange, era story eno nsaba ekyusa obulamu bwo mu linnya erya Yesu. Kakati omusajja ono yalina embwa ye ng'agyagala nnyo. Embwa eno bagiyitanga Maguja. Maguja yali mbwa neesigwa nnyo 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 eri mukama we. Era Maguja ono story eri nti omwami ono yali yafiirwa mukyala we. Mukyala we yafa nga azaala. Omukyala n'afa nga azaala. Omwami oyo n'amulekera bebi nga muwere. Bw'amulekera bebi nga muwere, omusajja oyo omulimu gwe gwali nga gwa kuyigga. Yayigganga kwe yafunanga ekyokulya n'embwa ye kwe yalyanga. Kakati maama amala okuva mu bulamu obw'ensi alekera taata oyo obuvunaanyizibwa obwa bebi ebbujje etto. Kakati omusajja ono yalina embwa eno Maguja yali ntendeke bulungi nnyo ate nga mbwa nkambwe nnyo. Era omusajja ono yalekanga omwana ewaka n'amuwa amata n'embwa ye n'agiwa emmere bulungi nnyo asobole okugenda okuyigga. Era omwami oyo yakikolanga enfunda n'enfunda, naye ng'embwa eyo gye bayita Maguja, embwa eyo yalabiriranga omwana lubeerera. Nga tewali kintu kyonna kyonna kiyinza kusala mu luggya lwa nnyumba y'omwami olwa Maguja. Maguja yali mwesigwa nnyo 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 nti baamulekeranga omwana ne yeebaka wansi w'akatanda k'omwana ke yali yeebaseeko nga Maguja tavaawo paka nga mukama we akomyewo. Maguja yali mwesigwa ng'ekifo ekiriraanye omwana tavaawo. Bwe bamuleka
bwe bamusanga. Magujja yali mwesigwa nnyo. Era omwami bwe yakomangawo yasanyukanga nnyo kubanga embwa yakolanga omulimu omulungi. Kale kyono kyagenda mu maaso okumala ebbanga eddene ng'omwami awa omwana amata n'amuleka ng'omwana yeebase n'agamba embwa ye n'emukuuma. Kakati bassebo ne bannyabo si balwise eyo, olunaku lwakeera era nga bulijjo omwami n'agenda okuyigga. Omwami bw'agenda okuyigga ku mulundi guno yagenda okudda ewaka kye yalaba kyali kirala nnyo ddala. Agenda okutuuka mu nnyumba nga buli kimu kikyankalamu, amasepiki gagudde yonna gye gali, ebimu nga byayiringise ne bifuluma ne mu nnyumba ne bigwa mu luggya. Kweganga buli kimu nnyumba, ebikopo, amasowaani gagatise, kwegamba ng'ennyumba yonna ekyankalamu. Omusajja ekyasooka omwaniriza yalaba nnyumba nkyankalamu, n'agamba kiki ekyatuuse ku Magujja, kiki ekyatuuse wano? N'atambula n'ayingira mu nnyumba. Bassebo ne bannyabo, omwami bwe yayingira mu nnyumba ng'ekiri mu nnyumba kirala nnyo, ebikopo biri eri, buli kimu kyewunzise, nga amasowaani gaatise, fulasika zaagudde eddaawo, nga buli kimu kitabufu. Omusajja ne yeewuunya nnyo n'agamba kiki ekituuse ku mbwa yange olunaku olwaleero. Agenda okubeera nga atunula owali omwana ng'omwana taliiwo. Agenda okutunula owali omwana ng'akatanda keewunzise nga n'omwana talabikako. Omusajja agenda okutunula okulaba Magujja weeri, nga Magujja yonna ebunywa omusaayi ku mumwa. Naye nga bassebo ne bannyabo nga Magujja essa kumukumu, naye nga yonna ebunywa omusaayi ku mumwa. Omusajja n'agamba Magujja onkoze eki kino? Kati gwe nange awo oyinza okubeera nga watandise dde okuba akafaananyi. Golowooza wamma kye kyali kituuseewo awo? Wangi? Embwa yalidde omwana. Mukama waffe yeebazibwe. Nange sawukana nammwe, embwa yalidde Magujja. Kati omusajja ono olw'obusungu obungi ennyo, obusungu bwamujjula, yafiirwa omwana we, asoolwa mukyala we, ate mbagirawo agenda otuna omwana tamulaba, ate Magujja ono alabika akoze ekyafaayo mu maka gano, alidde omwana. Omusajja obusungu bwamukwata nnyo, yalina ejjambiya n'ennyondo, n'atema embwa eyo gye bayita Magujja, n'akwata n'ennyondo n'agikuba ku mutwe. Magujja yasambagalamu emirundi 2, 3, 4, 5, Magujja n'afa. Magujja bw'atyo bwe yasibula obulamu obw'ensi. Magujja amala okufa, omusajja yeekumaakuma, atandika okuteeka ebintu bye ng'abitereeza, abizza nga birina okubeera. Olw'obusungu obungi n'ennaku ennyingi ennyo, alowooza omwana ono yandibadde amujjukiza nnyina eyafa, naye nga naye alabika aliriddwa embwa eno Magujja. Kakati amala okuteeka ebintu byonna abizza bbali, aba atandika okutuuka owali akatanda akaali kagudde nga keewunzise. Agenda okazzaawo bw'ati okazzaawo, nga bebi ali wansi eri yeebase ntende, nga bebi yeebase bulungi nnyo, ng'akatanda we keewunzika bwe kati ne kagwa. Omwana olw'otulo otungi yakabamu 2, 3 n'azzaako otulo. Kakati omusajja ono kyamwewuunyisa nnyo n'agamba kiki kigenda mu maaso. Ne yeewuunya nnyo n'agamba omusaayi oguli ku mbwa gwavudde wa? Bassebo ne bannyabo, agenda okutunula mu ruumu akaali kaddako awo, agenda okulaba ng'alengera litimba eddene eryalwanye n'embwa. Embwa n'erwana nnyo okulitaasa ku mwana ono. Mukama waffe yeebazibwe. Nga litimba ddene lyalwanye nnyo lyali addaga kulya omwana. Magujja yalwana nnyo n'ataasa omwana, n'alwana n'ogusota guno ogunene nnyo gutimba. Magujja n'awangula gutimba n'agulumaaluma, yagenda okuvaeyo ng'akooye muzibu. Mukama bwe yajja teyategeera kyali kigenda mu maaso. Yakwata Magujja ng'amukuba ku mutwe nga Magujja afa. Omusajja yakaaba amaziga, omusajja yakabira embwa ye. Embwa eno yali neesigwa nnyo mu bulamu bw'omwami ono. Bassebo ne bannyabo, ennaku yali nnyingi nnyo mu maka ago. Omusajja n'aziika embwa ye mu bulumi, eyali emulabirira omwana. Embwa yali neesigwa, embwa nga tekwata ku kitu nga tebagiwadde, embwa nga teganya muntu kuyita mu kompawundi yaabwe mu lujja olwo
nga magujja neesigwa. Bassebo ne bannyabo, Katonda bw'ati bw'abadde omwesigwa gye tuli. Katonda abadde mwesigwa nnyo mu bulamu bwaffe. Katonda abadde mwesigwa nnyo mu bulamu bwo. Ebiseera bisinga mu bulamu bwo olaba ebintu nga bicyankalanye. Ebiseera ebisinga olaba nga ssente zigaanye. Ebiseera ebisinga olaba nga endwadde zikwesibyeko. Bwe bikwetolodde byonna n'okonkuludinga, n'olowooza nti Katonda tabadde mwesigwa, tekyali tekitegeeza nti eno embwa wadde ebintu byali bicyankalanye nti obwesigwa bwayo tebwaliwo. Nalwankubadde ebintu byali bicyankalanye, embwa yali esigadde neesigwa. Embwa yali esigadde erwanya olutalo. Embwa yasigala yeefubyeko n'erwana n'ekola omulimu gwayo. Era omwana n'atatukibwako kabi konna. Katonda bw'ati bw'abadde gye tuli bassebo ne bannyabo. Katonda atukoledde ebintu bingi. Nga bwe nabagambe nga tutandika, ensigo z'olina nnamu, omutima gw'olina teguliko kituli, amatu go gawulira, ebigere byo bitambula, oli emmere. Kwegamba bwe weetunuulira bw'oti, toli mu kofini, toli kwaba abali ku oxygeni, toli kwaba ababundabunda, oli nga Katonda bwe yakutonda okubeera. Naye ebintu ebizibu ebikwetolodde ssebo ne nnyabo bikwerabiza nti Katonda mwesigwa. Katonda n'otandika omukubisa empisa zo, n'otandika okulaga kati kati olinga nga atandise okwagala okwerwanirira, kubanga kati engeri gy'atabadde mwesigwa okiraba mu ngeri gy'osabamu nti Katonda tabadde mwesigwa gy'oli, kati n'olw'ensonga eko omwesonyiwa ogende okola ebibyo. Bassebo ne bannyabo, kino kirabibwa mu balokole bangi, simanyi bayinza oba tebazze lunaku lwa leero, ng'embeera zaabwe n'obulamu bwabwe butandise okulagira ddala nti Katonda tabadde mwesigwa. N'olw'ensonga eyo kabatandike okutema empende ezaabwe, kubanga Katonda tabadde mwesigwa. Kubanga singa abadde mwesigwa, lwaki bino bitwetoolodde? Lwaki obusepiki bugudde? Lwaki kino kiri mu maka gaffe? Lwaki kino tekitambula? Lwaki enzigi tezeggula? Gwe n'otandika okunenya Katonda ng'olinga ng'amugamba nti si mwesigwa. Era abantu abasinga ne batandika n'okwesiga bakatonda abatono abalala, kubanga Katonda aninga nga yaaga nnyo baviirayo. Kati n'olw'ensonga eyo batandise okweyisa ng'omwami ono bwe yakola magujja. Katonda bamukubisa mpisa, bamukubisa bikolwa byabwe, bamukubisa ngeri gye bakolamu bintu byabwe. Katonda takyalabika kuba mwesigwa mu bulamu bwabwe. Bassebo ne bannyabo nso bategeeza, wandibanga olina omuyaga gw'oyitamu, wandibanga olina embeera gy'oyitamu, wandibanga liwe bitatambula bulungi, bassebo ne bannyabo, ekyo tekitegeezangako nti Katonda si mwesigwa. Yusufu yabonaabona, omwana ono yabonaabona, ekisooka kya byonna. Weewuunye baganda bo ne bakuteekako omwoyo w'okugaanibwa. Baganda bo bwe mwayonka ebbeere lyerimu ne bakuteekako omwoyo w'okugaanibwa. Kyalinga ekiŋŋanga ekitamala, ng'embeera eyongera kusajjuka, olowooza kyakuma butamwagala bwagazi. Bano abaana batwala siteepu ey'okubiri, muganda waabwe tebakuma butamwagala bwagazi, ne batandika n'omugeya. Buli lwe yafulumanga ennyumba yabasanga mu kasonda nga bamugeya. Kyalinga ng'ekiŋŋanga ekinaakuma, ndowooza ng'alowooza bano abaana bange, baganda bange banaatereera olumu. Abaana embeera eyongera kusajjuka busajjusi. Baali ali awo nga baganda be bamukutte. Ate uyo tebamututte, tebamusudde mu kinnya. Bamusudde mu kinnya. Bassebo ne bannyabo bali basimyeko ebinnya. Ebinnya wansi bibeeramu oxygen taba mungi nnyo. Bamusudde wansi, musajja atwaziirira wansi eyo. Baganda be yayonka ebbeere lyerimu. Embeera ng'eyongera kusajjuka busajjusi mu bulamu bwe. Naye omuvubuka ono gwe mulaba n'ayita mu mbeera nga baganda be bakimutuusaako. Olunaku olumu n'alowooza nti osanga baganda bange banneekumako ne banzija mu kinnya. Lwali lukeera lunaku olumu bamugjayo mu kinnya, alowooza nti Katonda beekubye mu mutima bamugjeyo. Baali bongera kusajjula mbeera. Bwe bamugja mu kinnya, ate weewaawo bamutunda butunzi. Bamutunda butunzi ne bamulyamu ssente. Kwegamba ng'embeera eyongera kusajjuka mu bulamu bw'omuvubuka ono. Embeera tetereere eyongera kuvunda buvunzi. Bamutunze ng'omuddu. Omwana tabangako omuddu, afuuse omuddu. Afuuse omuddu aninga nga taliko kitaawe. Olowooza abaana bano baakomaawo. Embeera bongera gisajjula busajjusi. Tebakutte kooti ya tatawo gye yamuwa ennungi ennyo.
yiyo bagitaddeko omusaayi ate tebamubise nti mufu, gamba munno munnaye bamubise nti mufu. Gw'omanyi kye kitegeeza okubika nti oli mufu ng'oli mulamu? Kintu kibi nnyo. Baganda ne bakeera ku makya ne bakola death announcement nti bassebo ne bannyabo bagamba no kitaabwe omwana wo gw'oyagala ennyo akoze atya? Afudde. Omuntu akulanga nti ofudde ng'oli mulamu olowooza aba akwagaza bulamu? Omwana n'ayita mu mbeera nzibu, wuuyo bamututte afuuse omuddu, akoze gy'akoze afuuse house boy, embeera eyongera kusajjuka, aba akyali awo, omukyala tayagadde mwefunira ate, omukyala tayagadde omwefunira, agamba nti omuvubuka oyo abadde ankwata. Bassebo ne bannyabo, mbirigo ku mbirigo, wuuyo bamukutte bamugambye oyagala kukola ki? Oyagala kukwata mukyala wa Kabaka? Bamukutte bamutadde e Nalufeenya. Oba Luzira yasinga okuba omubi? Bamututte Luzira. Omwana talina musango, naye nga buli mbeera emwetudde eyongera kusajjuka busajjusi. Bassebo ne bannyabo, tekyali tekitegeeza nti wadde yayita mu mbeera ezo nti Katonda teyali mwesigwa. Tekyategeeza nti wadde byonna baabimuyisaamu nti obwesiga bwa Katonda bwali bukomye. Bassebo ne bannyabo, ebiseera ebisinga ng'obwesiga bwa Mukama bulinganga obutaliiwo, ate mwatwawe bubeererawo ddala. Katonda n'aviirayo omuvubuka mu kkomera, yamuviirayo mu kkomera. Simanyi kkomera kiri oyitamu, simanyi kkomera kiri oyitamu, oba lyabwavu, oba nnaku yekutawaanya, oba kiki kyekiri, naye Katonda ne wooba oli mu kkomera, naye obwesigwa bwe busigala bukulondoola. Engalo ezo zimala. Katonda asigala mwesigwa. Bassebo ne bannyabo, ekyo tekitegeeza nga konti olw'okuba oyita mu mbeera nti Katonda si mwesigwa. Ffe abaana b'abantu tuli babi nnyo eri Katonda waffe abadde omwesigwa. Ng'omusajja ono bwe yakuba embwa yali neesigwa mirembe na mirembe, naye kano akaaliwo keerabiza omusajja ono nti emirembe n'emirembe Magujja abadde mwesigwa. Sitoole eyo yali emaliriza egamba nti wekkaanyanga nnyo nga tonnasalawo ky'okola. Weekisooka kwekkaanyanga, ky'ogenda okukola kye kituufu. Ssebo ne nnyabo by'okola bye bituufu. Osookanga kwekkaanyanga nga tonnakwako ky'okola. Mukama ffe ebazibwe. Magujja n'afa. Magujja bw'atyo bwe yagenda. Simanyi mbeera ki gy'oyitamu, naye Katonda mwesigwa. Simanyi ki kikutawaanya, naye Katonda mwesigwa. Abaana ba Isirayiri baali bazibu nnyo. Bassebo ne bannyabo, abaana ba Isirayiri bali bakaabya amaziga. Omusajja kyamagero ki ky'ataakola? Kyamagero ki Katonda ky'ateemalaayo okulaga obwesigwa bwe gye bali obbajja e Misiri? Kyamagero ki ky'ataakola bassebo ne bannyabo? Yatuuka n'ekiseera n'ajjayo n'ekinganga ekisembayo, n'agamba kati bw'abanga ebirala byonna biganye, ku lw'omukono gwange ogw'amaanyi ajja bata. Omusajja n'ayawula ennyanja, abayiseemu n'abawa emmere tebalwala, n'abateekako obukumi mu kkubo. Naye abaana ba Isirayiri be bataali beesigwa. Ssebo ne nnyabo mu lugendo luno olw'okugenda mu nsi ensuubize, bangi tebaatuukayo. Bassebo ne bannyabo muzikirize emisana gy'alyo mbategeeze nti bantu bangi balungi mu kutandika naye babi nnyo mu kumaliriza. Bantu bangi balungi nnyo mu kutandika naye babi nnyo mu kumaliriza. Watandika olugendo luno olw'obulokozi, naye w'oluganda okulutandika kirala, naye n'okumalako kiki kirala. Byokola biraga nti luno olugendo n'omalako. Abantu tebakyagala kusaba basinga obungi, tebakyagala kusaba. Wakati batandise okugamba nti amagezi gaabwe n'obwongo bwabwe bwesigwa nnyo okusinga abadde omwesigwa. Abantu ebyokwekwasa bingi,
Abaana ba Isirayiri beekwasa ebintu bingi, ekimu ku kyo nga Sande wedde bwe batugamba mmere. Emmere ne balemesa olugendo lwe baatandika obulungi okulumaliriza. Ssebo ne bannyabo nzizo bazzaamu amaanyi, oteekwa okumalako ate omaleko bulungi. Katonda atubanja ffenna okutandika, naye teri n'omu gwe bawa kirabo ng'atandika. Ebirabo babigaba omaliriza. Naye ebyokola biraga nti n'omaliriza bulungi. Batandise okukola ebibumbe. Kubanga kati Musa engeri gy'aluddeyo nnyo waggulu Katonda takyali mwesigwa, abalekeredde. Batandise okukola ebibumbe, batandise okussaamu ebibumba ekitiibwa, batandise okubisinza. Bassebo ne bannyabo biki bye musinza? Biki bye musinza? Onomala obisinza Katonda n'atwala obulamu bwo. Bw'ona omusisinkano n'omugamba ki? By'osinza birina amaanyi okulabirira. By'osinza birina amaanyi okuwa obulamu bw'olina. By'osinza bikuwa oxygen gw'ossa. Ssebo ne nnyabo, by'osinza bye byakuyisa mu mwaka. By'osinza bye byakumanya nga tonnazaalibwa. By'ossaamu ekitiibwa okusinga Katonda abadde omwesigwa mu bulamu bwo, okakasa bye bigenda okutuusa mu nsi ensoobeze. Oli mulungi kutandika, obadde mubi mu kumaliriza. Naye olunaku olwaleero kansabe Katonda ow'ekisa, nga Musumba bwe yagamba Sande wedde nti guno omwezi gwa kukyusibwa, Katonda akyuse amakubo go. Mukama waffe yeebazibwe. Zabbuli 106 n'atera okumaliriza. Zabbuli 106 olunyiriri lwa 13. Psalms 106:13. Zabbuli 106:13. Zabbuli 106 olunyiriri lwa 13. Nti beerabira mangu emirimu gye, tebalindirira kuteesa kwe. Beerabira mangu obulungi bwe, obwesigwa bwe, ne batamulinda kubatuukirira kubayamba. Bo ne batandika okutema empende ezaabwe, ne batandika okugamba Musa, mumanyi Musa kaaluddeyo, tunne wano ebbali tubeeko bye twekolera. Batandise okukola obubumba obutono, batandise okukola ebintu byabwe, kubanga ku bo balinga ng'abagamba nti Katonda aluddeyo. Mukama waffe yeebazibwe. Nga bo balinga ng'abagamba nti Katonda akoze eki? Aluddeyo. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda abadde mwesigwa, tetubadde beesigwa gy'ali. Ng'omusajja ono bw'atali mwesigwa eri Magujja, ebiseera ebisinga bwe tubadde eri Katonda waffe bassebo ne bannyabo. Nze ntunuulira ebiro byaffe eby'okusaba bya overnight, ne ŋŋamba naye Mukama, abantu bakitegeera nti n'okumalako omwezi obadde mwesigwa, n'okumalako olunaku Katonda nti mwesigwa. Kati ffe tulinga ng'abagamba nti okumalako omwezi gabadde maanyi gaffe, naye otudde wansi n'ofumikiriza nti bameka batamazeeko omwezi. Bano abaana ba Isirayiri Bayibuli egamba nti ne beerabira mangu Katonda ebirungi byakoze mu bulamu bwabwe, ne batandika okutema empende zaabwe. Kiki ekikwerabisa Katonda? Kiki ekikwerabisa Katonda? Kiki ekikola okuba Katonda nga musajja bwe yakuba Magujja? Katonda tumukuba mpisa. Empisa zaffe ziraga nti Katonda tumukuba ku mutwe. Olinga ng'akutte ennyondo ogamba Katonda engeri gye waganye okumponya, kandage nti nsobola okutema amagezi amalala. Toli mwesigwa. Engeri gye wagana okusumula oluggi toli mwesigwa. Kati tutandise kumunenya, tutandisemu okuba ku mutwe. Ssebo ne bannyabo, olunaku olwaleero Katonda akyuse obulamu bwo odde eri Katonda, kubanga oteekwa okumalako obulungi. Si bonna bassebo ne bannyabo nga mmaliriza. Nja kusaba kwayo ejje ku stage kyongereko mu kusaba. Si buli muntu yenna atandika obulungi amaliriza bulungi. Naye olunaku olwaleero nsaba omalirize bulungi.
wandibanga olina ekirwadde ekikutawaanya, wandibanga olina ekikusoomooza, wandibanga aliwo ebitagattagatta bulungi, naye Katonda eyalwanira Yusufu n'amugyayo mu kusoberwa. Katonda waali olunaku olwaleero, Katonda mwesigwa, asobola okulwanira. Tekinnaggwa owooluganda, tekinnaggwa. Lwaki omaliriza nga bukyali? Olugendo lukyagenda mu maaso. Ffenna tutambula tugenda mu nsi nsuubize. Ensi ensuubize lyeggulu, Katonda lye yatuwa guno omugaati ogw'obulamu. Naye ssebo ne bannyabo nsaba otuuke mu ggulu, oleme okubeera omulokole ate atuuke mu ggulu, obeera omulokole anaatuuka mu ggulu. Tandika otunula mu mutima gwo biki by'osanze mu kkubo ery'obulokozi ebitandise okukuba obulipo okusobola okujja ku kkubo lino erikutuusa mu nsi ensuubizi. Butasaba, butasoma kigambo, butakuŋŋaana, kusinza ssente okusinga Katonda, kubeera bize okusinga eyakuwa obulamu. Katonda abadde mwesigwa, naye gwe obadde mwesigwa. Bassebo ne bannyabo Maguje ebadde neesigwa, naye Mukama waayo abadde mwesigwa. Bassebo maliriza mbabuuza, Katonda abadde mwesigwa, naye gwe engeri gy'otambuzaamu obulokole bwe oli mwesigwa? Abamu engeri gye tutambuzaamu obulokole bwaffe yeevumya n'abantu obutalokoka. Olokoka tolokoka, olokoka tolokoka, ovaayo mu nsi bw'oddayo tetutegeera na ki ky'oliko. Nze waliwo omuntu omu yaŋŋamba n'aŋŋamba Musumba, nze ngenda kuggwa, ne mugamba ggwa. Kera otutiisatiisa, bw'oba oggwa ggwa. Kati tukukolere ki? Bw'oba osazeewo okuggwa, kola ki? Ggwa. Tulabe ffe bwe tutaatuuke mu ggulu kubanga nti ogudde. Bw'oba osazeewo okuyimirira, kola ki? Yimirira. Yimirira ku magulu go. Tugenda kusinza mu luyimba luno, naye oluyimba tugenda okusinza, njagala Katonda akole okwagala kwe. Oyimuse eddoboozi ly'osabe. Teekateeka omutima gwo, oba osobola okuyimirira, yimirira. Bw'obanga Katonda akuwadde ekisa okuyimirira, yimirira. Essaala ye eri mu kusinza kuno. Genda maaso tusinza Katonda ku nsi. Tekuna mulonzo ye afuga Mukama. Mukama asigadde afuga. Era wali Tulowooza nti taliwo nenga waali. agolodde omukono Buli lunaku ekyo kyakola. laba guvaamu amaanyi. N'akuwa obulamu obwo bw'olina. Afuga Katonda akyali mwesigwa, afuga. era wali Wanika emikono gy'omusinze ng'okitegeera ky'okola olunaku olwaleero. mamite mu kifo kino. Sinza n'omutima gwo gwonna Katonda ow'ekisa. Oh, Jesus. Mukama asigala afuga w'oluganda. Obadde osetuza okuva mu makubo g'obwa Katonda. agolodde Olina bakatonda balala b'obadde otandise okusinza. Olina ebintu by'obadde otandise okwesiga. afuga Naye nziza okutegeeza nti Katonda asigala afuga mu bulamu bwo. Kyusa emmeeme eyo, kyusa omutima gwo, kyusa endowooza yo, odde eri Katonda w'eggulu n'ensi. Oyo Katonda atalemererwa, oyo Katonda akyusa embeera eziringa ng'ezikalubye mu bulamu bwo. Owooluganda, oyo Katonda gw'osinza mu masekati g'olunaku olwaleero. Oyo Katonda abuza ebizimba, oyo Katonda abuza kansa, oyo Katonda abuza kansa, abuza buli kimu ekiri mu bulamu bwo. Agamba nti bw'atyo ye mwesigwa. Zabbuli 13 bw'agamba nti oyo atuwonya, oyo atusumulula, oyo atulokola. Wazze mu kifo kino wali Katonda awonya, wazze eri Katonda atabusibwa, wazze Katonda eri alwana entalo. Yimusa eddoboozi lyo nga bw'omusinza. Omukame, Mukama, mbadde nseetuse, naye nkomyewo. Eri gwe Katonda asitula omukono gwo, eri gwe Katonda ayimusa abakooye, eyagamba nti mukye mwenna abakooye n'abo abaziitoyeddwa, nange n'abawumusa. Wandibanga oziitoyeddwa olunaku olwaleero nga kyekikukoza by'okola. Oweddemu amaanyi agasaba, oweddemu amaanyi aganoonya Katonda, oweddemu amaanyi agakuwola erinnya lya Katonda, naye olunaku olwaleero yambala amaanyi, olunaku olwaleero yambala amaanyi. Leka ekisa kya Katonda olunaku olwaleero
olwaleero kikujja gy'obadde obulidde, kikujja mu ndowooza z'obubi, kikujja mu kusinza bitagasa. Ojja osinze Katonda w'eggulu n'ensi. Oyo bwe tumuyimusa amaanyi ge gakka, oba tumuyimusa endwadde ziwona, amaaso galaba, amatu gawulira, omubiri guwona, kansa abula, abalema ne batambula, bakizibe ne bawulira. Katonda ow'amaanyi ow'ekisa, bwe twazze mu kifo kino Omwoyo Mutukuvu, nga tumanyi nti okubeerawo kukukyusa emitima. Gw'omugaati gw'obulamu, gw'omugaati gw'obulamu, gw'omugaati gw'obulamu. Mukama lettawo obulamu, batadde bulamu, lettawo essanyu, batabadde essanyu. Kale singa oyimusa eddoboozi lyo n'osaba, kale singa oyimusa eddoboozi lyo n'osaba, kale singa oyimusa eddoboozi lyo n'osaba, sabanga Omwoyo wakuluŋŋamya, sabanga Omwoyo wakuluŋŋamya. Simanyi wawooli, simanyi kkomera kiri olimu, simanyi omulaba akulimbye ki. Wandibanga mu maka g'ewammwe, buli wajja mu maka olinga ng'omusajja ne yatuuka mu nnyumba ye nga buli kimu ekyetoolodde tekikola makulu, naggwamu amaanyi naye kyali tekitegeeza nti mangu gyali takoze mulimu gwe. Katonda asigala akola mu bulamu bwo, Katonda asigala mwesiga. Owange ngambye saba, owange ngambye koola Katonda w'eggulu n'ensi. Kabira Katonda ataasa, kabira Katonda alokola, tabira Katonda asumulula. Oyo Katonda afe mwesigwa, oyo Katonda afe mwesigwa. Mu linnya lya Yesu kati yimusa emikono gyo, Taata nnangirira mu linnya lya Yesu. Buli mbeera yonna ey'omukyalo oyo, buli mbeera yonna ey'omwami oyo, buli mbeera yonna ey'omwana oyo, kyayitamu mu linnya lya Yesu. Nkoola Katonda w'eggulu n'ensi gwafuga, jangu ofuge mu mbeera eyo. Ndagira buli mbeera yonna okukyusibwa, ndagira kansa okubula, nangira ebizimba okubula, nangira emitwe okubula egibadde giruma, nangira obwekweraliikirira kubule mu bulamu bwo, nangira wadde twali essuubi okubeerawo essuubi mu linnya lya Yesu. Nangira omusaayi ogutakyusibwa, Katonda agukyuse mu linnya lya Yesu. Onoddayo w'abasawo nga Katonda omwesigwa alina kyakoze mu bulamu bwo. Oyo bwe tumusinza akka, oyo bwe tumusinga akka, agamba nti atuula mu kubeerawo kw'abantu be, abeerawo mu kutuula kw'abantu be. Genda mu maaso yimusa eddoboozi yosa, olina eddakiika 2 zokka. Mukoowola agamba nti abankoowola munankoowola nange n'abayitaba, bwe munankoowola nange n'abayitaba. Bw'atyo bw'ayogera mu Yeremiya 3:3 agamba mumpite nange n'abayitaba, mumpite nange n'abayitaba. Mukama akuddemu, akuddemu ku lw'abaana bo, akuddemu ku lw'amaka go, akuddemu akuzzemu amaanyi. Oddemu oyimirire. Wandibanga obadde osetuse, wandibanga obadde oweddemu amaanyi. Katonda takusalira musango, Katonda takusalira musango, asigala mwesigwa. Agamba jangu obanga okooye, agamba jangu obanga okooye. Wali mu kifo kino, wali mu kifo kino, wayingidde mu kifo ekituufu omuli amaanyi agasumulula, omuli amaanyi agalokola, omuli amaanyi agawonya. Omwoyo Mutukuvu, fuga Mukama wano wali Mukama. Omukono Yesu yabakuvamu amaanyi, afuga wandibanga oli mu kifo kino nga tongera okusinza, nga bw'otunula mu bulamu bwo obadde olina engeri gy'osetusemu nga tekubadde kwagalako, naye oluusi olw'embeera n'owulya nga obulamu bwo tokyali nga bwe wali mu Katonda. Obulamu bwo bulina engeri gye bwaddiriramu olw'emiyaga egitwetoolodde, oluusi tuseetuka abooluganda. Naye Katonda w'eggulu n'ensi agamba nti mujje gye ndi nange n'abawumuza. Bw'abeera nga gwali mu kifo kino, wanika omukono gwo ogambe Mukama nzize onzizeemu amaanyi. Ekigambo kye bayita service, bano ab'ensi bakikoppe no mu kanisa. Emmotoka yonna terina lugendo lw'etambula nga tebagikoze service. Etuuka mu kubo n'ekwama kubanga yeetaga service. Ebimu ku byakola mu service oyiro mupya, bakyusa ebintu ebipya ebiranga ebikaddiye ne bateekamu ebipya. Kati Katonda affe buto bw'agamba bw'ojja mu service, agamba laba nkola ekipya mu bulamu bwo, laba ebikadde bigenze, laba nkola ekintu ekipya. Bw'oba oli wano nga wandyagadde ekipya kijje mu bulamu bwo, wandika emikono gyo. Nange nyina eddakiika 2 naakusabira mu linnya erya Yesu. Katonda w'eggulu n'ensi gwalaba emikono egiwanikiddwa. Taata, tuli baana mu maaso g'Omukama. Oluusi olw'ensi
ensi n'emiyaga gye tutambuliramu, oluusi tuseetuka, oluusi tugwa, oluusi twonoona, oluusi tubanga abaana ba Isirayiri. Tuli mu lugendo olina gy'otutwala, naye ate mu lugendo tutandika okukola ebintu ebitagasa, ne tutandika okutunda ebbali n'ebbali, ne tutandika okwesiga bakatonda abalala, ne tutandika okwemulugunya nga Sande wedde bwe twawulira, ne twemulugunya mu mbeera ezitwetoolodde, ne twemulugunya mu butaba na ssente, ne twemulugunya mu bintu byonna. Ebintu ebyo ne bitujja kubeerawo kwa Mukama, ne bitujja mu kubeerawo kwa Mukama. Naye Taata, saasira buli muntu awanise emikono gye. Taata, nga n'ogwange nguwanise mu linnya erya Yesu. Taata, otuyamba olunaku olwaleero, otujjuza amafuta Mukama, tukole mu saavisi Mukama, okweyongerayo mu lugendo luno olw'obulokozi, tukole mu saavisi Omwoyo Mutukuvu. Ayi Katonda w'eggulu n'ensi, nzize mu maaso go Mukama, mpa ekisa okuddamu okuyimirira, mpa ekisa okuddamu okunyweza ekkubo lyange ery'obulokozi, mpa ekisa okwongera okutambula nga bw'oyagala ntambule. Buli ekitagasa nkireke emabega, buli ekitazimba bulamu bwange kireke emabega, buli ekinnemmesa okutuuka mu nsi ensuubize Mukama kinkuuleko. Kati nyambaze amaanyi amapya okweyongera mu lugendo luno, nyambaze amaanyi agasaba, nyambaze amaanyi agakyawa ekibi, nyamba amaanyi agakuŋŋaana Mukama, obulamu bwange obukyuse, kubanga olubeerera lwonna obeera mwesigwa. Just give me that chorus one more time nti afuga Mukama. Webale Mukama, osaanidde Mukama, osaanidde Mwoyo Mutukuvu. Obabidde mu kifo kino, atute kuna mulondo ye, afuga Mukama, era wali agolote omukono gwe, laba kuba